Yes, PROJOURN media oluvanyuma olwa pressure n'obunkenke bwe batadde ku gavumenti ey'omukulu jeno Yoweri Swaburah Museveni kyaddaaki akulira ebyamawulire mu kibiina ekya NUP oba giyite online media eby'okumutimbagano omukyalo oyo Swabrah ate kyaddaaki abasajja baamutadde naye mu mbeera y'okumuta wabaddewo kye bayita obunkenke omwana ono gwe bayita Swabrah ate Owomukisa kigambibwa okuba nti okusinziira ku story ye gye yabadde annyonnyola Bobi Wine ng'akaaba amaziga yagambye nti bamutwala Mbuya ne batandika okumutulugunya nga bamubuuza ebibuuzo nti Bobi Wine azzaako pulaani ki era Bobi Wine ateeseteese nkola ki ate moto y'okuggyawo jeno Yoweri Swaburah Museveni abasajja batulugunyiza omukyala to an extent nti yatuuse nazirika n'okuzirika psychologically bamutokyalinze era okusinziira ku Bobi Wine agamba nti bafunye abasawo ab'enjawulo ogezaako okuba ng'ate boogera n'ono omukyala bamutereeza obwongo obwacankalanyiziddwa omukyala ono yaweereddwa police bond era mu kuweebwa police bond kigambibwa okuba nti bamutaddeko misango gya terrorism oba kubeera ate mutujju gye bamutaddeko omukyala ono Swabrah ate Owomukisa era mu mbeera eyo Bobi Wine yagambye bino ebikolwa tebigenda bbali misa kubanga ate bateeka attention ku Swabrah byonna babikole naye bakimanye nti buli kye bakola bajja kuwa embalirira yakyo PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.